kusuwa katonda wa manyi katonda wa kisa amina oli akuwadde enimiro enimiro nga mu mulimu bingi mulimu bingi fruits mulimu matoke mulimu kajjo nagaye enimiro yange gerabirire you are the manager twala mukatale naye ndi kuwa ekirabo kakati gwate notandika okulya tuyina kyokola oli mukulya kati ekirabo ekyo kifuna will you get that reward so nanyini nsi yatuwa ensi bwe tugivaamu waliwo ekirabo naye we tubeerawo just tukulya netwerabira n'oli yagituwa tulifuna ekirabo ekyo so tetumanyi gye twava tuli wano tetumanyi gye tulaga tunywere katonda tugende gye yatusuubiza mukulu busuulwa sijja kukoowa because ne mukulu Luttamaguzi naye takoowa yabeera tujjukiza mwine wammwe kati nange sijja kukoowa kumugamba kati wano wewaffe sitaga kuteesa ne Luttamaguzi kubaawo this is home woli eno wano wewaffe As of now. No, no. When we were set on the Kunonya Chamzi, they say Nayakovao. You know, if, but Bobango leader, if it's leadership, Onomuvuka, the Chams Gwale Kedetaka as property. Mwe program, Jana, Kosa Sakutaki as of Rokovao. Because wakiriza ettaka nerufuuka property gy'osobola okutunda you allowed it kakati waba talina alternative kubaawo ajja kutunda ttaka right now kati bw'otunda ettaka ate n'ozitwala mu ruddo n'ozitwala mu betting ligenze tewabaawo akuwa essuubi nti ojja kutunda kiwanda ettaka ogenda ozinywa omwenge then wajja kubeerawo politician anali kuddiza forget You forget. And toina mechanism yona jona akozesa. Bona asala moko violence, chifuba, mwena mulivako. You go take Zair. Yeah, so the only way out then is work hard. Kola nyo. Kola. And expand. Bobanga, ngosaze yo kulitunda, nova ocha racho genzo kola, na chochi kole burunji, ngawaluwe suwi, nto nafuna muka paste atoko lechi. Ogula walala. Okusenguka what you call migration is kati yensi. I'm seeing Africans nga bagenda Europe. Mene. Yes, bafira ne mazi. I'm talking about banabana abambuka, bafira mazi. Lwakuba nti balina busobo, singa badde balina busobo, singa bawambadda. Now it would be. How are you going to stop it? Ekyo nkimaze. Now, ebibiina nkusomesa, teka information, nampanga information nazi nkusomesa. Wacha. Take notes. Kakati. No. Nitaka wendi wangi. That's true. And you have your title. You come, I beat you. It's resolved. it's a resolved issue. As long as Sabba, I am there in my right. Yes. Right? Setara na court kubao. No, because it's my life. Okay. I will tell you, my kids, tewamanyina lulimi. Tabamanyi lulimi rwa kitange. Now they don't know. Lulimi rwamanyi ruzungu na Luganda. Yes. So kato bagamba balagewa. Bakutema. And you bought that land. Ntoro chamuzi. Agende yono. Agende yono kote. Yeah, we did that. Forget about it. Antonina kapasto joge yono kumobilizinga. Kapasto joge yono kumobilizinga. Mobilize these people to work. Okay. Yes, mobilize them to work. That's a different matter. Really. Omubi. Rwomushana. Omubi, omuntanya guys. But, today I was reading, nasome Twitter ya Katikiro, Peter Maiga, nga yogera kusomero eriri ekabale, which is in a solid state. Right? Na yoli avayo nga takote research nga, mwe muria. Ngatama nyinti erina abana. Wala watamba ya nga kuku ungatu.
Anyway, kakati ebibiina bizimbibwa ku birowoozo, the idea.